wakyasigadde okutuusa kaakano. Tukwebaza okuba eggwanga lyaffe Mukama Kitange, tukwebaza okusinga ennyo okuba kyaki yaffe mu Krista Rock. Erinnya ly'ettukuvu Mukama tuligumiza n'okulitendereza, ate nga bw'otukkiriza okuŋŋaana wano kabaka tukwegayirira obeere wamu naffe Mukama Kitange. Bwe yagamba nti ne munaabanga babiri oba basatu nga mukuŋŋaanye wamu okuba ku kimusaba, naawe Mukama Kitange onokitukoleranga. Tuli wano kabaka mu saaviisi eno Mukama Kitange etali ya bulijjo. Kabaka leka byonna bye tunaakusaba Mukama Kitange biwulirwe okutulo kwo. Mukama leka byonna bye tunaayogera bigulumize erinnya lyo Mukama Bakama, era bituyambe okugenda mu maaso, era bituyambe Mukama Kitange okwongera okwesiga n'okukumanya Mukama Kitange, n'okuva ku byonna ebyensi kabaka n'okwongera Mukama Kitange okunyeza okukkiriza kwaffe mu ggwe. Erinnya ly'ettukuvu Mukama tunaalikumiza okulitendereza, ne byonna bye tugenda okukola Mukama mu bbanga lino kabaka leka ekitiibwa kyo n'erinnya lyo Mukama bigulumizibwe, era leka ne bonna abagabana wamu naffe Mukama Kitange baweebwe omukisa. Erinnya ly'Omwana mu Yesu Kristo Mukama waffe. Haleluya. Mukama agulumizibwe. Yatugenda okutendereza Katonda waffe, tumaze okugulawo n'okusaba. Katonda waffe yasaanya amatendo. Bayibuli egamba etya mu Zabbuli 34 ndoza tulusome nga tunaba kutendereza Katonda. Tulwejjukanye ettendo lirikola litya, liri mu kamwa kange bulijjo. Agadi neebazanga Mukama mu biro byonna. I bless the Lord at all times. His praise shall continually be in my mouth. Whether it's time for corona, simanya Ebola, simanya SARS, simanya whatever, the praises of the Lord must continually be upon our tongues. Wewe tusomera Uganda. Zabbuli 34. Psalms 34. Neebazanga Mukama mu biro byonna, naamutenderezanga bulijjo. Exactly. Emmeeme yange eneenyumirizanga mu Mukama. Ababonaabona bawulire basanyuke. Lwosooka lukama njagala. Naye n'olukusa luyinza tuwugira kale. Mujje tugulumize Mukama, tugulumize erinnya lye ffenna. Okay. Atuyise, that is a call. Yakoleddwa Dawudi agambye asoose kuwasanguza n'agamba nti I will bless the Lord. N'agulumizanga Mukama, neebazanga Mukama mu biro bimeka byonna. I'll bless the Lord at all times. Now that word at all times signifies no time is exempted. Whether it's a time for katinga bwe tuli ono kati it's a time. It's a tense time all over the world. Globally, people are anxious. People are not settled. They don't know what. It's a time of uncertainty. Kasera kakuba nti abantu tebekakasa kigenda mu maaso. But even this kind of time, we are called upon to bless the Lord. Mukama atwetaaza okuba nga tumugulumiza, tumutendereza. Katonda waffe atenderezebwa mu biro eby'essanyu n'eby'ennaku, eby'obwetaavu n'eby'omuyiika, abundance. So, sister Femore, tukulembereyo mu nnyimba za lumu bbiri, tumusinzirako Mukama waffe Yesu, n'oluvannyuma ate tugendeko mu maaso ge mu kusaba okwawamu, twakirwanya okusabira eggwanga lino, okwesabira n'okusabira ekkanisa ya Kristu, ate okusabira eggwanga. That is the order. Kitegeera? Yeah, tugenda kwesabira ngaffe, our families, ate tusabire family yaffe ey'omwoyo, that is the church family, and the wider body of Christ, omubiri gwa Kristo wonna, then the nation at large, actually even the continent. Twetaaga kino ekintu globally kibeere wiped away. Mukama akiggyewo. Yes. Who has the final say? Jehovah has the final say. Who has the final answer? Jehovah has the final say. And who has the final word? Jehovah has the final word. Oh, who has the final medicine?
It turns my life around. It turns my life around. It makes a way where there seems no way. Jehovah has the final say. Who has the final answer? Jehovah has the final say. Oh, who has the final word? Jehovah has the final word. It turns my life around. Oh, it turns my life around. It makes a way where there seems no way. Jehovah has the final say. It turns my life around. It turns my life around. It makes a way where there seems no way. Jehovah has the final say. Mukamuli wa buleyo osanidwa okusinzibwa. Mukamuli wa buleyo Aye, osanidwa okusinzibwa. Abakaya kuwa oli wa kitiibwa nnyo osanidwa okusinzibwa. Mukamuli wa buleyo Aye, osanidwa okusinzibwa. Mukama mumbeere faanana weti osanidwa okusinzibwa. Aye, osanidwa Mukama yakuwa oli wa kitiibwa nnyo osanidwa okusinzibwa. Aye, osanidwa Tata tewali Mukama ky'otamanyi osanidwa okusinzibwa. Ewawo osanidwa nakuwa kabaka bw'atuwa obulamu osanidwa okusinzibwa. Aye, amagezi go gasinga gabasawo osanidwa okusinzibwa. Mukama yakuwa osanidwa kabaka oli wa kitiibwa nnyo osanidwa okusinzibwa. abadduwo abasaala abaana
endagaano abaava mu nzikiza n'oleeta mu ssana ne wajja mu kufa n'oleeta bulamu ne wajja mu busiru n'obugwagwa n'otuleeta mu magezi omukwano gwaffe omwaga bakabita obusobozi tulutula mu maaso ga kitaffe atenkanika olwaleero nga 22 Maachi omwaka 2022 Mukama twegatta ku ggye ly'omuggulu ery'abamalayika ery'abakerubi basseraafi ebiramu ebina abakadde 24 nga tukusinza ayi Katonda waffe nga tukusuluta ayi maanyi gaffe tukwebaza tukutendereza Katonda ffe twagala nti oli mutukuvu oli mutuukirivu oli w'amaanyi wa buyinza oli wa kitiibwa Mukama ani akwenkana ani akufaanana Mukama ab'amagezi abasinga amagezi ne kaakati bali mu kukankana ab'amaanyi abasinga amaanyi ne kaakati basobeddwa ab'obuyinza obusinga obuyinza nabo buyinza bwabwe buyina ekkomo ab'ekitiibwa basinga ekitiibwa nabo bayimayumba ng'abakumaasibwa obuyinza bonna amaanyi gonna gamu ekitiibwa kyonna kyo obusobozi bonna osaanidde omutukuvu gwa Isirayiri osaanidde omukuumi w'endagaano osaanidde omulabirizi w'ekigambo osinzibwe nga bakuwotendo osotibwe nga bitawaamaanyi weebale Katonda waffe weebale maanyi gaffe weebale essuubi lyaffe weebale kubeerwako weebale kuyatuyera omuzira twaganya twawula weebale Mukama etujja munzikiza tugende maaso n'okusinza Mukama Katonda muyimba n'oluvannyuma ati tuweeyo okusaba kwaffe tuweeyo okusaba kw'obulamu bwaffe kulw'amaka gaffe kulw'ekkanisa kulw'eggwanga lya Uganda ne kulw'ensi yonna. Thank you, Lord God. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. We give you glory. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. Yes, Father. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy. You are wonderful. You are wonderful. You are worthy, oh in your ways. You are wonderful. You are worthy. You are wonderful. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy. You are wonderful. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. Osaanidde Mukama tuli maaso tuweeyo obulamu bwaffe tuweeyo amaka gaffe tuweeyo ekkanisa. Father, we come before you in the name that's above all other names, the name of our salvation, the name of our protection, the name of our provision. Kitaffe omwesigwa kabiyita omwagalwa
tutuna abaana b'endagaano kabaka omusozi kabita omwagalwa tuzze mu maaso go ayi kitaffe tuzze mu maaso go ayi katonda waffe tuleeta kabaka obuyinza tuleeta imukawo ekitiibwa obulamu bwaffe ab'omumaka gaffe mukama kitange obulamu bwaffe nga James mwesigwa buleese mu maaso go muweerezaawo katonda w'eggye kabita omwesigwa oyogera mu Ebbulaniya 14:16 n'ogamba nti come boldly before the throne of grace that you may obtain mercy to apply the hour of need. Etuntu lya leero mukama tuzze mu maaso go abakowejje kabita ow'amaanyi ng'abaana bo ng'abasika bwakabaka bo ng'abaana b'endagaano tuzaayi katonda tuleese obulamu bwaffe wansi wa saddaaka ey'omusaayi omusaayi gwogera ebirungi tuleeta ab'omumaka gaffe tuleeta ikatonange leeta mukyange Jacqueline abaana bange Joshua Joy Jessica kabaka Otendo leeta mama wange kabita omwesigwa leeta banyina Zebona ne baganda bange katonda kabaka Otendo leeta basenga n'abakojja bataata ne bamaama ayatula ku Namulondo baganda baffe bonna abali mu ggwanga lya Uganda abali mu mawanga abali mu Bungereza abali mu Sweden abali mu Mukama Katonda mu America kabakojja abali South Africa abali e Rwanda abali e Kenya bonna mu nsi gye baasaasaanira ayi katonda tubayimusa baganda baffe tubayimusa bannyinaffe tusaba ayi katonda ekisa kyo Mukama kibamaanire omusaayi gwo Yesu ogwogera ebigambo ebirungi kabaka ow'eggye kabita ow'amaanyi let your blood, oh Lord. Let your blood, oh King of glory. Let your blood, oh darling Savior, speak on our behalf. Kabaka Otendo, bonna tubateeka mu busaayi kabita ow'amaanyi tubateeka mu busaayi Mukama ow'obuyinza tubateeka mu busaayi abaddu bona abazaalawo era mukwano gwaffe nga tumanyi tetulina kubeerwa kulala tetulina buddukiro bulala tetulina magezi malala tetulina maanyi malala okujjako okuva gy'oli katonda gwe yatumanya katonda gwe yatweroboza wayogera mu kyamateeka togamba togenda tuleetako ndwadde wayogera ne mu Kuva 15:27 n'ogamba sigenda baleetako ndwadde ze nassa ku Bamisiri n'ogamba nti nze Mukama Katonda abawonya mazima ddala gwe Katonda atuwonya. You are the Lord God our healer. Oh kabaka omwesigwa ayi kabita omwagalwa gatuli mu maaso go. Lord, we plead your blood over our lives. We plead your blood over our families, our wives, our children, the husbands, the single mothers, the single fathers. Kabaka Otendo kabita ow'amaanyi. We plead your blood over the believers, over the body of Christ. Mukwano gwaffe omwagalwa leka obusaayi bwa Yesu ogwogere ebirungi gwogere ku lwa Uganda gwogere ku lw'abantu bo gwogere ku lw'ekkanisa yo okusooka mu ggwanga lya Uganda omusaayi gwo ayi kabaka w'amagye tukukoola omusaayi gwo tukukoola Mukama kabita ekisaayi kabita omwagalwa kabaka w'amaanyi ayi kabaka ow'obuyinza opasa yamanderekada Mukama tuli mu maaso go tukoola musaayi gwo tukoola kisaakyo tukoola kusaasirako tukoola kusaasirako wayogera mu kyamateeka Mukama Katonda w'eggye n'oyogera ne bassekabaka kabita ow'amaanyi n'okiddamu by'emirembe n'ogamba nti abantu bange abatumiddwa erinnya lyange be baneetoowazanga ne basaba ne beenenya obutali butuukirivu bwabwe ne baleka ebikolwa byabwe ebibi ne baleka amakubo gaabwe amabi Katonda waffe wasuubiza n'ogamba nti onayimanga mu ggulu n'osonyiwa
obutali butuukirivu n'osaasira n'owonya ensi ayi katonda twerinnya olw'obutali butuukirivu obugenda mu maaso mu nsi kubanga olw'obutali butuukirivu ekibi kyo kiyimuka mu nsi olw'obutali butuukirivu calamities come because of iniquity. Calamities come in the world because of iniquity. Calamities come over the earth. But Father God, in the name of Jesus, we repent of the sins of humanity. We humble before you, Lord God. We plead your blood. Oh, come Lord, have mercy on our generation. The generation of homosexuals, the generations of murderers, the generation of people who make human sacrifices. Lord, have mercy. Father God, have mercy on our generation. Have mercy on our generation. The generation of thieves, of cheaters, of evil doers of all kinds, a generation of fornicators and adulterers, a generation of liars, a generation of corrupt people, a generation of evil. Our Lord and our God, we pray that you forgive the wickedness of our generation. We repent, oh Father God, on behalf of our generation. Lord, we ask for mercy. Lord, we seek for your mercy. Father, forgive. Father, mighty God, forgive our generation and turn the tide. Mukama saasira omulembe gwaffe, saasira omulembe gwaffe, saasira omulembe gwaffe. Ayi Katonda, tusonyiwe olw'obutali butuukirivu, tusonyiwe olw'obulimba, olw'obukaba, olw'obwenzi, olw'obubbi, olw'okusaddaaka, olw'obusezi. Mukama tusonyiwe olw'obulyake, olw'obunyakuzi, olw'okusosolagana mu mawanga, olwa racism. Tusaasire Katonda waffe, saasira omulembe gwaffe. Father God, forgive our generation. Forgive our generation. Mighty King of glory, forgive our generation and restore us, my Father. Forgive us, O Lord. Forgive us, O Lord. Forgive us in Uganda. Forgive us in East Africa. Forgive us in Africa. Forgive us globally, Lord. For the whole world is full of wickedness. Mukama saasira kubanga ensi yonna ejjudde obubi, ejjudde empitambi. Songa wayogera n'ogamba ky'omwoyo wo taawakanenga n'abantu. Mukama saasira, saasira Katonda w'amagye, saasira, saasira eggwanga, saasira amawanga, saasira ensi yonna. Okyuse Mukama ejjengo ery'akawumpuli, okyuse ejjengo lya coronavirus. Tabakowe ettendo, labiyita ow'amaanyi. Let's continue to call upon God's intervention. Let's call upon the blood of Jesus to break the tide of the coronavirus in the name of Jesus. Tabakowe ejje, labiyita ow'amaanyi. Mukama omuyinza, tabakowe ekitiibwa, abaddu bo n'abazaana bo. Ayi mukono gwaffe, ayi maanyi gaffe, ayi Katonda waffe, kyose ekiruyi, kyose ekiruyi, kyose ekiruyi. Mukama omubi ayita, omubi atambula, omubi atambula. Yatandikira China, oyo Korea, oyo mu Italy, oyo mu America, oyo amazeeko Bulaaya, kati ne mu Africa yatuuka, Egypt, South Africa, Cameroon, Nigeria, Kenya, Rwanda, Burundi, kati Mukama Tanzania, laba ne mu Uganda, oyo atuuse, e Congo yatuuka dda. Ayi Katonda, stretch your hand, O God. Father, put a stop to this virus in the name of Jesus. We declare your word of God says we shall declare. We shall declare a thing and it shall be established. Our Lord and our God, our King of glory, Lord. Mighty Father God, mighty King of Israel, your word says, friends, the word of God says in the book of Job that we shall declare a thing and it shall be established. In the book of Job, I believe chapter 22,
think verse 28, it says, you shall declare a thing. As we are still praying for ourselves, for the land, for the nation and the world, let's remember that verse. It says, thou shalt also decree a thing, and it shall be established unto thee. And the light shall come, shall shine upon thy ways. You know, that is, I think this is very where we are. Verse 29 says, when men are cast down, then thou shalt say, there is lifting up, and he shall save the humble person. Which we read it. Amen. I think we can read in Uganda for clarity to all of us. Bible yegamba mu Yobu 22. Tuongere okusalira mu olunyiri olwo. For ourselves, for our nation. Bible yegamba Yobu 22, 28 egamba era onoolagiranga ekigambo nekinywera gy'oli n'omusana gunaayakiranga amakubo go bwe bakusuula kati kano bakwogera bimu eno version njagala yinayo version endala verse 29 bwe bakusuula onaayogeranga nti waliwo okuyimusibwa era anaalokolanga eyetoowaza olwasa tuga nti anaawonyanga n'oyo abataliiko musango weewaawo anaawonyezebwanga olw'obulongoofu bw'engalo zo. Kaakati ffe tuyimiridde maaso ga Mukama. Tonight, this afternoon, today, we are before our God. So we are the ones who are going to decree. Because God has promised that when we decree a thing, Katonda agambye nti bwe tunaalagiranga ekigambo kinaakolanga kitya? Kinaanyweranga gye tuli. Kati tugenda kulagira, tugenda kwogera. Bannange, corona, it's a spirit that has come in the world, a destructive spirit. We have a slot, we have opportunity in the word of God to declare. Tuyina omwaganyo kubaako kyetukola kyetulagira. Kati tugenda kulagira mu linnya lya Yesu twogere eri corona mu ggwanga lya Uganda ne mu nsonda ennya ez'ensi nga tuyima wano Mukama watusimbye tugambe nti corona mu linnya lya Yesu omusaayi gwa Yesu gukunenye. Tukulagira to stop in the name of Jesus. Nga bwe kyali mu ndagaano enkadde bafenekas bayimirira ne bayimiza kawumpuli. Dawudi yayimiriza kawumpuli. Naffe we can stop this in the name of Jesus. We can decree. We are given the mandate. Oyinza tuweereddwa bwe tulagira ekigambo kikole kitya? Kinywere. Job 22:28. Father, in the name of Jesus, as your children of God, we stand in the authority of your word. We address the virus of corona that is causing havoc all over the world. Father, in Jesus' name, we stand in the authority of your word. We stand in faith in thy word, and we declare a full stop to the virus, to the pestilence, to the pandemic of corona. Right from here where we are in Kaboa in Uganda, we declare a full stop to the virus of corona, to the COVID-19 virus in the name of Jesus. Go moyo kwa coronavirus, go muzimu, go moyo kwa kaumpuli, we kaumpuli wa corona, omusaayi gwa Yesu gukunenye. Corona tukunenya n'omusaayi gwa Yesu. Corona tukunenya n'ekigambo kya Katonda. Coronavirus tukunenya mu Uganda, tukunenya mu East Africa, tukunenya mu Africa, tukunenya mu Europe, tukunenya mu Asia, tukunenya mu America, tukunenya mu islands of the world. Mulinnya lya Yesu Kristo, omwoyo gwa corona, the spirit of corona, the virus of corona, we rebuke you and we rebuke you by the power in the blood of Jesus. Oli muwangule. Corona wawangulwa. Corona wawangulwa. Corona wawangulwa mu linnya lya Yesu. Oli muwangule mu bulamu bwaffe. Oli muwangule emibiri gyaffe. You are defeated in our bodies. You are defeated in our families. In the name of Jesus Christ.
Christ. You are defeated in our city of Kampala. You are defeated in our village of Kaboa. You are defeated in our nation. You are defeated in our nation of Uganda. In the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Corona, the Lord, the blood of Jesus is against you. Coronavirus, the blood of Jesus, the blood of the Lamb of God is against you. We render you powerless by the blood. We render you powerless by the blood. Corona, you are disarmed by the blood. Corona, we take the sting out of you. Corona, tukujama usagwa. Molinye ya Yesu Kristo, omwana akatonda obulamu. Corona, obusagwa bwo, obutwabwo, tubusanuusa. N'omusaayi gwa Yesu, tubusaanula, tubutayijutinga. N'omusaayi gwa Yesu, we disarm you, Corona. We disarm you in this place, in this city, in this nation, and in the nations of the world. Corona, you are rendered powerless. Enough is enough. Enough is enough. Corona, enough is enough. You are rendered powerless in the name of Jesus Christ. You are rendered powerless by the blood of the Lamb of God. Kobasa kamayada. Reko prima mazanderida. Reko mbosele kayalada. Thank you, Lord God. Thank you, King of glory, Lord. Thank you, everlasting Father. Thank you, glorious Savior. Thank you, darling Redeemer. Thank you, Father God. Thank you, King of glory. Let us continue to declare. We declare healing to those that were affected and infected. We declare the blood to clear the air space, to clear the atmosphere. Tulanyira omusaayi gulongose obwengula. N'ababadde balwadde, to those that have been infected or affected. The Bible says in the book of Exodus, the Lord God said to Moses to tell the children of Israel, I'll not bring the diseases of Egypt among you, because I am the Lord God who heals you. Sibaleetako ndwadde zenasaka mu Misiri, kubanga nze Mukama Katonda abawonya. Katonda w'ekisuubizo ekyo is the Lord God our healer. Let us declare healing now across the lands in Jesus' name. Thank you, Lord God. Mayadika Samaya. Father, we declare healing. In the name of Jesus, Father God, we declare healing upon the land. We declare healing in the atmosphere. We declare the blood of Jesus in the atmosphere. Father, let the balm of Galilee move across the nations of the world. I commit to Mother Tambura Mawanga, Tambura Mawanga. Father, let your blood cover. Let us declare the blood in every place.
Yes, Lord, in the offices. Sako mwesugwayi kabito mwagalwa. Oh, tulangiride omusaayi. Tulangiride omusaayi. Tulangiride omusaayi. Tulangiride omusaayi. Omusaayi mu nguudo. Omusaayi mu taxi. Omusaayi mu buses. Omusaayi mu trains. Omusaayi mu marketplaces. Omusaayi mu supermarkets. Omusaayi among those who are flying in the air, in the planes, in the ships, in the boats. Lord, we declare your blood. Day, the 22nd day of March 2020, we thank you for the blood. The blood of Jesus will never lose its power. Mukwano gwaffe Yesu musaayi amaanyi gaagwo tegakendeera. Amaanyi g'omusaayi gwo Mukama gukyalokola, gukyasumula, gukyawonya, gukyawa eddembe. Even today, it is the blood. The Bible says it speaks better words than the blood of Abel. Father, we thank you for the blood. We praise you for the blood. We magnify you for the blood. We are who we are and what we are today because of the blood that redeemed us. We praise you, King of glory. Even as we go into thy word of Spirit of God, we welcome your wisdom, welcome your guidance, your empowerment, welcome your grace. Work in us, work through us, and even do a work for us, a glorious work. Mukama wagamba nti ndikola omulimu mu nnaku zammwe temuligumanya. Kitange omwesigwa kabaka w'ettendo kola omulimu wakati muffe. Let your name be glorified in all things you and glorify your name. We thank you and we praise you in Jesus' name. Amen. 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 Praise the Lord. We can have our seats, please. Hallelujah. Yeah, we thank God for today. Hallelujah. Tugenda kutunako mu kigambo kya Katonda. Amen. Omanyi Bayibuli egamba kansokenda musaba tuwuliriza. We want to welcome you. Twalobaniza mwena abatusisinkanye via this medium, via Facebook, via YouTube and WhatsApp and any other means.
that you may be receiving us from. Twagala obbaaniriza mwenna n'obbalamusaako mu linnya erisinga amannya gonna Mukama waffe Yesu nga tugamba nti Mukama yeebazibwe. Omanyi Bayibuli tugamba nti muli nsonga na twebazenga ani? Twebazenga Mukama. So twagala okwebaza Katonda ne wakati mu mbeera eno, kubanga ne mu mbeera eno Katonda ate akyalina okuteesa okw'ekitiibwa. Kano alina okuteesa okw'ettendo okw'obuwanguzi naddala erifa abaana be. Nga tugenda okugenda mu kigambo, twagala okusooka tusooke twebaze Katonda ku eggwanga lyaffe, kubanga eggwanga lyaffe era ddala moto. Mukama yeebazibwe yatuwa moto. Simanyi ani yafuna moto eyo egamba nti for God and my country. It is one of the most wonderful mottos for any country. I think it's the best on the planet, for God and my country. We want to thank God because yesterday I was on TV here and I watched, there was a prayer at the State House, and I thanked God for that. I thank God for the president and for what God enabled him to do. President okumanya nti mu mbeera eno abantu balina kuddukira eryani eri Katonda. Ekyo kyabadde kyamakulu nnyo. Abalala bakoma kugamba abantu nti munaabe sabuuni mukole mutya temuva waka, naye president Mukama yakibikulira president w'eggwanga lya Uganda omuddu we Yoweri Kaguta Museveni n'ayita yayise bakabona. Mulaba obukulu bwa bakabona? Omanyi buli mbeera eriko abantu beekoolinga fo. But moments of crisis, they normally call for men and women of God. Twebaza Katonda nti president yakitegedde nti kati eno embeera tesaana ba scientists bakagezi munnyo ba technical people, wabula esaana men and women of God. Because like the song you sang, who has the final say? Jehovah has the what? The final say. Basewo ne banyabo Katonda abatuwuliriza yalina ekigambo ekisembayo. So president waffe Yoweri Kaguta Museveni, Mukama akuwa omukisa ne maama affe First Lady olw'okutegeera ekikulu ekyo, amakulu ago. Era tukirabyeko wansi ne tubaddeku mu State House nga liyo okusaba, naye ate Mukama yeebazibwe kubanga okutuya kubeerawo ng'omwaka gukola gutya gugwako ne tufuna prayer breakfast naki naye kino baakirabye nti much as it's not the end of the year, this crisis calls for God's intervention. Kyebavudde batumya bakabona, ba bishop, ba reverend and all leaders, religious leaders, so that God may be given time abantu bakoole Katonda waabwe. Ekyo, that's a plus eri president Mukama akuwa omukisa ogw'enjawulo ku lwekyo, era such moments are needed. N'abala Mukama abakwateko bakope ekyo kyewalabye. N'abatongole n'abala ebitongole ebirala ne cabinet minister before the day's work ayinza okuyita abantu mu boardroom. Mukiraba? Yeah, ayinza okuyita abantu mu ministry boardroom ne basooka ne basinkana for 30 minutes ne bakoola Katonda w'eggulu. Omukulu w'ekitongole kyonna, oba internal affairs or foreign affairs or gender or health, whatever, they can call people, staff, and you begin the day with God, because God, friends, is the final. God is the last resort. He has the final say. Katonda yayogera ekisembayo mu nsonga zonna ez'abaana b'abantu. Ekyo musonyi okirwako naye nga mpulidde nga kya nsonga. Mukama yamba abantu bakirabireko yonna gye muli mitongole. Let prayer saturate the nation. Okusaba kubone ki? Kubone eggwanga lyonna. Abantu bonna bamanyi nti bannange Katonda ewali obuddukiro. Erinnya lya Yesu likoowoolwe, kubanga Bayibuli egamba nti buli alikoowoola erinnya lya Mukama alikola atya? Alirokolebwa. Kati wano ensi yonna yo ka Uganda, leka erinnya lya Mukama waffe Yesu libe nga likoowoolwa mu businesses, mu workshops, mu ministry boardrooms, mu banks, you know, before they open the bank, manager yiteba staff abagenti ab'Uganda, let us meet briefly for 10-15 minutes. Let us call upon the name of the Lord. Balangirire omusaayi gwa Yesu mu banka omwo oba mu kitongole kyonna ekyo bannaffe awali obulokozi. Ku bino byonna byetugenda okukola
betugenda okukola ebyokunaaba mu ngalo n'ebiringa ebyo birungi, naye kyensuubira nti ate kino kyamakulu nnyo. Mukama yeebazibwe. In fact my brief sharing kyenda okugabana kyekuusaako era ku ekyo ndowooza tugenda kubikola ekitabo ky'ebyomumirembe wetugenda okujja ekyokugabana kwaffe. Hallelujah. The book of 2 Chronicles, ebyomumirembe ekyokubiri, 2 Chronicles. We are going to look at chapter 20. Nalijala kwogera ku nsonga ndala manyala tugenda kwogera eri mu kuva naye ate mpulire nga Mukama ampa n'ekiwaaka kati endala. So let us look at that briefly, then we shall be done. Mulabyewo ebyomumirembe ekyokubiri essuula eya 20, 2 Chronicles chapter 20. We are reading from verse 1. Now because we are on air and the air time is normally very expensive, we are going to be very brief. Yeah, maybe we shall pick up from where we'll stop, but it will be very brief, especially on air. Bible egamba olwatuuka oluvannyuma lw'ebyo abaana ba Mowabu n'abaana ba Amoni era wamu n'abo abamu ku Baamoni ne batabaala Yekosafaati okulwana naye. Awo ne wajja abantu abaamugamba Yekosafaati nti eggye eddene likutabadde eriva emitala w'ennyanja e Busuuli, era laba bali mu Kazazontamali ye Engedi. Yekosafaati n'atya ne yeraliikirira okunoonya verse 3 njiddamu. Yekosafaati n'atya ne yeeteekateeka okunoonya Mukama, n'alangirira okusiiba mu Yuda yonna. Yuda ne bakuŋŋaana okunoonya okubeerwa eri Mukama. Baaviira ddala mu bibuga byonna ebya Yuda okunoonya Mukama. Yekosafaati n'ayimirira mu kuŋŋaaniro lya Yuda ne Yerusaalemi ne mu nnyumba ya Mukama mu maaso g'oluggi olujja, n'ayogera nti, ayi Mukama Katonda wa bajjajjaffe, toli Katonda mu ggulu, era si gwe afuga obwakabaka bwonna obw'amawanga? Ne mu mukono gwo mwe muli obuyinza n'amaanyi, n'okubaawo ne watabaawo ayinza okuziyiza. Olw'omusanvu, ayi Katonda waffe, si gwe wagoba abaali mu nsi eno mu maaso g'abantu ba Isirayiri, n'ogiwa ezzadde lya Ibulayimu mukwano gwo emirembe gyonna? Ne babeera omwo era bakuzimbidde omwo ekiggwa olw'erinnya lyo, nga bwe boogera nti obubi bwe bunaatuukangako, ekitala, omusango, oba lumbe oba njala, tunaayimiriranga mu maaso g'ennyumba eno ne mu maaso go, kubanga erinnya lyo liri mu nnyumba eno, ne tukukaabira nga tulabye ennaku, naawe oliwulira n'olokola. Kale nno tunuulira abaana ba Amoni ne Mowabu n'ab'oku lusozi Seyiri, be wagaana Isirayiri okutabaala bwe baava mu nsi y'e Misiri, naye ne bakyama okubavaako ne batabazikiriza. Laba bwe batusasula okujja okutugoba mu butaka bw'otuwadde okulya. Ayi Katonda waffe, tolibasalira musango, kubanga tetulina maanyi n'akatono eri eggye lino eddene eritutabadde, so tetumanyi bwe tuba tukola. Naye amaaso gaffe gatunuulira ggwe. Oba nsooke nkomekaawo. Mukama yeebazibwe. Amen. Embeera egolokose, excuse me, embeera egolokose mu Isirayiri. Amiina. Bayibuli egambye ne bajja awo olwatuuka olukubirwa nti awo ne wajja abantu abaamugamba Yekosafaati nti eggye eddene likoze litya likutabadde. Eno bad report ezze.
tekyeganika, is common knowledge. Kakati ekitambula mu nsi is bad what? Report, bad news. Amawulire mabi ge gatambula bassebo ne bannyaba abatuwuliriza. Amen. Rarely abaweereza amawulire amalungi baki batono nnyo kumpi n'obutaba mu buli ango. Kaakati owulira amawulire maki mabi. In fact ne bannayuganda babadde balindira kuwulira nga olwokuba nti tuwulidde mabi okwetooloola nga tulinda nga kiringa ekirindibwa nti gamabi ganaatuuka ddiwa wano, kiringa nti ensi gebadde ekola etya yebadde erinda. Era amazima amabi gakoze gatya gatuuse dda mu Uganda nti waliwo eyasangiddwa ng'alina akawuka ka korona. Amawulire amabi gatambula bassebo ne bannyabo, kyekigenda mu maaso nawo ne tuva okusoma amawulire amabi gaagano bajja ne bagamba Yekosafaati nti ssebo abasajja bakutabadde, ejje eddene likutabadde, mighty army, big army erisinga eriryo. Bassebo ne bannyabo, I think it's very clear, tekyeganika lino ejje lya korona eritabadde ensi, buli nsi eriraba nga gyeki ddene erigisuseeko. Olaba lisuka ku bazungu abakozi b'amadagala naki n'owulira nti Italy baafudde bina. Nasembye okuwulira nga mu Italy in the single day baafudde over 500 singwa abantu olwasembyeyo. That shows nti lino ejje lye bayita corona is a mighty army. Era bw'owulira amawulire gano amazima galeeta entiisa. Bayibuli egamba mu Aseno bwe situuse otyo wano nsomyeyo Yekosafaati n'akola atya n'atya. Verse 3 Yekosafaati yatya, yadde yali mulwanyi, yali kabaka naye yakola atya yatya. Naye mu kutya kwe Bayibuli egamba ne yeeteekateeka okunoonya Mukama. Kyokudaba bano nsoose okwebaza Pulezidenti Museveni kyeyakoze. Kirabika naye yakoze atya? Yatidde. Ne Pulezidenti yabadde atidde, yatidde n'agamba kino kinsuseeko, kino si kya poliisi, si kya polisi, si kya magye. Kino ne bwoba n'emmundu akawumbi kalamba tekikola kitya? Tezikolawo. Tolina sasi, tolina bazooka, tolina tanka oba APC osobola kubisa kaani ka korona. Kano keetaagamu Katonda. Kati bwe yatidde yakoze atya? Yatumizza bakabona, abasajja n'abakazi aboogera ne Katonda ne basibira mu State House. Era ekyo President Museveni, you have a plus. God bless you olwekino kyewakoze, n'abakulembeze abalala basaana bakirabireko. Yekosafaati Bayibuli egamba nti yatya. Tekyebereka bannange okutya ng'ofunye amawulire amabi. It is inevitable. Omuntu yenna bw'afuna amawulire amabi osooka n'obeera taken off balance, ne gakuyuuguumya n'oga nti nkoze ntya. Ekyo Bayibuli kyegamba nti n'atya. Yekosafaati yatya. Naye ate teyakoma kutya. Mukama yeebazibwe. Obuzibu bw'abantu abasinga obungi nti embeera bwejja tubeera locked into fear. Mukitegeera? Oli afuna okutya ne kumusibako entege n'amagulu ne kumukwata enjegere. Kasita ofuna embeera ntali nnungi n'obeera locked into fear, olwo ng'ebibyo bibi. Thankfully Yekosafaati yakola bw'atyo. Yekosafaati yatya. That's a fact of life. Fear is a fact of life. But fear should not be perpetual. Mukama yeebazibwe. Abatuuliriza, okutya tekusaana kubeera kwa lubeerera. Omuntu ayinza okutyamu naye kati ate awo n'alowooza. Okutya tokuwamwaganya ate to envelope you. Tokkiriza kutya kukuzingako ng'ebateeka ebbaluwa mu bbaasa. Era bwe kukuzingako ng'oli mu katyabaga. Okutya weekuli ne Yekosafaati yakola atya nga lipooti ezze. Bayibuli egamba nti n'atya. Ekyaddako neyeteekateeka okunoonya Mukama.
That is the thing to do. That is the way forward. Omuntu ng'ekise kukutte gwe mu buntu ng'olaba ekikulumbye ekikusukulumyeko kiri waggulu w'amaanyi go, ekirina okuddako is to turn to find a way to God. Kuddukira eri Katonda. God is our refuge. Bible eyogera mu Zabbuli ndoza 46 nga nkyali wano. Bible egamba eyita mu Zabbuli 46 nti Katonda kyekijjukiro kyaffe. Amina. Kandi bikule. Katonda kyekiddukiro n'amaanyi gaffe. Omubeezi ddala atabula mu kulaba ennaku. Olw'okubigamba kye tunaavanga tulema okutya ensi ne bw'eneekyukanga. Mukama yeebazibwe. Amen. Bw'ofuna ekikutiisa, don't be locked in fear. Tosibira mu kutya. Waliwo ate ekiddukiro. Ekiddukiro si mulimu gy'okolera. Si ssente ziri ku bank account yo. Nzikiza nti abayitala abo abaakafa n'abamawanga amalala ku account balinayo ki? Sente. But there is a limit to money. Yet there is no limit in God. There is a limit kuba kukuuma abasirikale b'escort b'okola otya? B'oyina. There is a limit ku ssente z'oyina kyezisobola okuyamba. Mukama yeebazibwe. Ebirala byonna nga birina limiti bikuwadde ekkomo. Bw'ekimere kati n'abakuuma abasirikale abakuuma abatukuuma oba abakuuma abantu toyagala kukwate mu ngalo. Si bwe kiri? Ya kitegeeza nti naye era wakola ki? Wakoma. Bayibuli egambye nti Katonda kino gundi yakimanya. Ani ono? Yokosofati yakimanya. Bayibuli gende yeteekateeka okunoonya Mukama. Kitegeeza yamanya ebigambo bya Zabbuli 46 nti Katonda kyekiddukiro kyaffe n'amaanyi gaffe. Omubeezi gy'atabula mu kulaba ennaku. Bassebo ne bannyabo kankyogeze buvumu. Munnayuganda yonna w'oli awulira olulimi lw'enjogera. God is our refuge. Katonda kyekiddukiro kyaffe. Bw'obanga obadde tokimanyi, leka mu sizoni eno akawuka ekalumbidde ensi okibikkulirwe. Katonda kyekiddukiro kyo, si ssente z'oyina ku akawunti oba alinayo mmeka, si faamu yo ennene, si lusuku lwo olunene olwayika 2, no, si mmotoka ye ennungi, si mwami wate si mukyalawo, si mmundu ekkuuma. Mukama yeebazibwe. N'obanga olina abasirikale 3, n'obanga olina 10. In fact, Katonda ye waabyewuunya. Katonda yatolosa omusajja we bamuyita Peetero eri Mikola 16 n'amuyisa mu basirikale nga bali 16 bakola batya? Abamukuuma. Kitegeeza nti nno bw'ataba Katonda waliwo ebiyinza okuyitako yadde abasirikale abo bangi nnyo. Katonda kyekiddukiro. Katonda bwe bukuumi bwaffe obusembayo. Sigala nti obukuumi bw'abana abatukuma basikaali security n'abamagye. Obwo bulungi. Naye we need to register this. Tusaana tuyingize kino nti Katonda kyekiddukiro kyaffe. Katonda kyekigo kyaffe eky'amaanyi. Yekosofati ono yakitegeera n'ateekateeka okunoonya Mukama n'akuŋŋaanya abantu. Kanjogere kino abooluganda, akaseera kano abampuliriza kaseera kakusemberera ani? Mukama. Kakunoonya Katonda. Omanyi bulijjo tuli mu rush, tuli mu misinde. You know, we are in a rush to make ends meet. Economic race. Si bwe kiri? Abantu abamu bakera 11, abalala bakera na mu 10. Tetunaawo kadde ka Mukama abasinga. Ate tudde tukooye. Naye nzikiriza nti mu kaseera kanaka Corona, we are going to slow down. Mukama ayagala to slowing it down. Amina. Tumweko ku budde. Omuntu abadde nga tasobola kufunayo kaaganya kakusoma kigambo kya Katonda. It's now time to sit down and look into the word of God. Owulire Mukama kyagamba. Otegeere Katonda wo.
kino Yekosafaati kye yakola neyeteekateeka okunoonya Mukama n'alangira okusiba mu Yuda yonna. Abooluganda, mpulira okukyogeza n'obuvumu. Kaseera ka kunoonya Mukama. Abantu ba Katonda, tutuuleko wansi tukakkane, tusale ku misinde, tunoonye Katonda. Naayiteesezza bwenti buli muntu naalibadde asiibako. Oyinza okusalawo gwe newewe ekisiibo ky'onasobola okusiiba nga bwe tukoola kana bwe tusaba. Oyinza okuga nti ngenda kusiibaga essaawa 6 okumala ennaku oba 3 oba kumala wiiki. Omulala ayinza okuga nti ngenda kusiiba essaawa 12 nga mu ssaawa ezo ntuulako wansi n'ensoma ekigambo kya Katonda. Buli omu nga bw'olungamizibwa, naye kaseera ka kunoonya Mukama. Kino Yekosafaati yagamba Abayuda nti Bayibuli egambye ne yeteekateeka n'alangira okusiiba mu Yuda yenna. Kimanyi ye pulezidenti waffe ekyayinza obutakikola atya oba kitakirangira mu ggwanga. Naye kati nze njogera nga kabona, buli muntu yenna weefuniye ekiseera ekyokulirira amaaso ga Mukama. Buli muntu yenna mpuliriza abassebo ne bannyabo, find a time to seek God. Find time to read the word of God. Funayo akaaganya osome ekigambo kya Katonda, otuuleko wamu owulye Mukama kyagamba. Katonda atwise mu kaseera kano kaseera kakwekwekako kakulindira Mukama. In fact, luli mu Isaaya, Holy Spirit nzikiza olunyiri olwo, luli mu Isaaya essula ya 2 ndoza mu 6, Isaaya 2:6. Kati lulabe ku nsonga eyo. Isaiah 26. Mukama yena watugambira nti abantu bange mukole mutya, muyingire mu bisenge byammwe. Olabyewo Isaaya 2:6. Olwabi lugamba jangu eggwanga lyange. Are you there? Yes. Jangu eggwanga lyange oyingire mu bisenge byo, weggalire enzigi zo, weekweke akaseera katono okutuusa okunyiiga lwe kuliggwawo. Haleluya. Mukiwulidde? Mukama agamba abantu be jangu. Nsaba yina oluzungu ansomereko. Egambye ekyawo. Come my people, enter thou into thy chambers, Okay. and shut the doors, and shut thy doors about thee. Hide thyself as it were for a little moment, until thy indignation be overpast. Bassebo ne bannyabo, kyekyo Mukama kyatugamba. Yekosafaati kye yagamba abantu ba Yuda. Amiina. Nti munoonye Mukama. Kino kikimu Isaaya kyayogerawa. Aga nti come my people. Bassebo ne bannyabo, Katonda kyatugamba kaakati Ugandans, bannayuganda, abantu ba Katonda mwenna. Agamba nti jangu eggwanga lyange oyingire mu bisenge byo. Kitegeeza nti tuslowingeko down, tutuuleko mayumba gaffe, tuwulirize, tusome ku Bayibuli, tukabire Katonda, tureflecting ensi yaffe bwetambula. Ensi yaffe ejjudde empitambi, obuseegu, okusamira abassebo ne bannyabo. Abamu tutulooza nti eddiini zaffe zinansangwa. Nedda bassebo ne bannyabo. Okusamira, okusaddaaka, okusosolagana mu mawanga, okubba, okunyaga. Kano kaseera kakutuulako ne tukola self examination ne twekebera. Bayibuli ekyogera mu Bakolinso 13 nti mwekebere mwekka mulabe oba muli mu kukkiriza. Gw'abadde asamira, abadde anyaga, abadde asaddaaka, abadde akumpanya, asosola bannamawanga, werowoozaako wekka. Ffenna kaakati ali mu kubba, ali mu kunyaga. Kaseera ka self examination. Bayibuli egambye nti mujje ggwanga lyange, yingira mu bisenge ebyo, weggalire enzigi zo, weekweke akaseera katono. Kino si kyalubeerera. Mukama yeebazibwe. Kanjogeza obuvumu. Korona si waaki?
No, si waluberera agenda kuyita. It's going to pass. But before it passes, let us find time with our God. Hallelujah. Wekwekeko akaseera katono. Hide thyself for a little while, a little season. Okutusa okunyiiga lwe kuli gwawo. Until this menace is past. Kigenda kuyita. Mukama yeebazibwe. Kigenda kola kitya? Kigenda kuyita. Naye nga tekinaba kuyita. Find a place. Find a time for God. Kubanga kada yagenda kiyisa. Nina akantu ke nalabye ku WhatsApp. Simanyi bakava bana abatracinga origin of things. Baali badde batubulya akantu ako gye kavudde. Simanyi whether it is really true oba mwakalabyeko nga dulinga olusiringa nye lwambuka muki. I don't know the origin of that thing, but how I wish that was true. Mukama yeebazibwe. Ka corona akatonda agenda kakola atya? Kasaanyaawo mu linnya erya Yesu. Omusaayi gwa Yesu gw'amaanyi okusinga corona. Mukama yeebazibwe. Yesu ye yawanikibwa. Eri mu kitabo ky'okubala Bayibuli yagamba abaana b'Abayisirayiri bava e Misiri. Kawumpuli yagenda n'abagwamu ng'emisota enjaba ez'obusagwa nga zibaluma. Naye nga za busagwa nnyo nga buli gwerumako akola atya? Afa. Bayibuli egamba etya? Musa bwe yakoowola Mukama n'amugamba nti wanika omusota ogw'ekikomo mu ddungu, buli anaagutunulako ng'akola ki? Ng'awona. Era Musa n'akikola. Bwe yamala okuwanika omusota ogwo, buli yagutunulangako ng'akola atya? Ng'awona. Ne kaakati omusota ogwo weeguli, bassebo ne banyaba abampuliriza, yawanikibwa. Ogwo omusota gwali gukiikira Mukama waffe Yesu. Ye yawanikibwa ku lusozi Kalivaaliyo ng'ensi eraba waggulu. Kati buli atunulira Yesu, addukira ewa Yesu, tukkizeni Mukama ajja tutaasa. Mukama kati yawanikibwa. Ye yawanikibwa publicly. Ensi ng'emulaba, ekyamuwanisa eyo kikisi yali mubbi. Abaamuli ku left ne ku right be baali ababbi. Ye teyali muki? Nga tebanaba muwanika. Ne omulamuzi yabuuza nti yagamba nti nga simulabako muki? Musango. Baaba ne bagamba nti nedda akomererwe. So ye yawanikibwayo nga talina musango. Kitegeeza yawanikibwayo ku lulwo ne ku lwange. Yawanikibwayo ku lwaffe. Gwampuliriza twanaatera okumala. Manyi nti wano tudiringa na time. Ampuliriza mwana wa Katonda. Muntu wa Katonda. Waliwo Yesu eyawanikibwa. Waliwo Yesu yawanikibwa waggulu. Oyo bwe tumutunuulira, bwe tumukoowoola, asobolera ddala okutuyamba. Nga ngenda okumaliriza kanzireyo mu kyomirembe gye twabadde gye twatalikidde. Yekosafaati yeeteekateeka okunoonya Mukama. Katwebuuze bwe tutuukira ewa Mukama atuyamba. Amiina. Tulize Ebyomirembe essula ekyokubiri essula ya 2. Bayibuli egamba olw'ekumi n'essatu nti Yuda yenna jjukira wano batandise okusaba. Mukama yeebazibwe. Olw'ekumi essaala etandise. Omusajja asaba, ayi Katonda waffe, tolibasalira musango. Naffe tugenda tukabira Mukama nti ayi Mukama tosalire coronavirus omusango. Amiina. Omuntu wasalira omusango akolwa atya? Akola ki? Abonerezebwa. Naye one of the things tetumanyi ekiraliko kwe oli wasalirwa omusango agibwa mu public. N'abeera isolated. Kati ffe tuli isolated. Kali ke kasaana okubeera isolated. Kasalirwa omusango kaddeyo gye kakola katya? Gye kaava. Mukama yeebazibwe. Abasigadde bonna bave mu isolation. Kati abaana tebasoma, abantu abamu emirimu gyabwe nekyayaajo, kati mizibu okukola. Ffe gy'okubeera tukunganya mu kanisa, kaakati tudde n'abantu 3-4 mu ofiisi, tugabana kigambo, tukiweereze bannaffe. Kati ffe tusaana okuva mu isolation ko kadde mu isolation. Mu linnya erya Yesu. Amiina. Yekosafaati abuuza olw'ekumi n'essatu, 12.
ayi Katonda waffe tolibasalye musango bano abalumbye. Naffe tugamba akalumbye nti ayi Mukama tokasalye musango. Haleluya. Katonda ajja kasalye omuki omusango. Bulia 12 part B. Kubanga tetulina maanyi n'akatono eri ejjerino eddene eri tutabadde. Amazima ffe ng'abantu tetulina maki maanyi. Kubanga mulimu abasobola okufuna kati nga bino bitunaaba bino simanyi hand sanitizer, naye waliwo abatabiina mu kyalo. Amiina. Ne mu kibuga wano oli nga alinnye ebbaasi okuva waffe Butambala oba Emityana Kakindu Mukama yeebazibwe oba Embalala ate nno Mbalala kibuga, naye waliwo ate eri mu kyalo ddala ekiruhuula kwegamba Embaale eri Ekoboko yazze. Bali abamu tebalina hand sanitizer okujjako Katonda ng'ayingidde mu mbeera omusaayi gwa Yesu ffe ne gutusanitizinga. Otherwise ne gavumenti ne bwenazigaba teziyinza kukola zitya kubuna. Mujjukire nti abantu balina corrupted, bajja ziwa mukulu w'embeze w'ekitongole ekimu atwaliyeko abeewaabwe n'ab'emikwano n'ab'ekinywi n'ab'oluganda, abasigadde bafune Katonda agambe nti zikoze zitya ziweddewo. Naye omusaayi gwa Yesu ow'Ekoboko afuna, ow'Ekaramoja afuna, ow'Ebuusi afuna, ow'Embalala afuna, ow'Emasaka afuna. Tebayinzaga nti aguweddewo. Mukama yeebazibwe. Kati ogwo gwe tuinvokinga, ogwo gwe tukoowoola gwogere mu mbeera eno. Bayibuli ega nti omusaayi gwa Yesu gwogera ebigambo birungi. Bebulaniya 12:4 okusinga omusaayi gwa Abel. Kati gwe nange Bayibuli gatuze eri omusaayi gw'okumansira ogwogera ebigambo ebirungi okusinga ogwa Abel. Ogwo gwe guba gwogera eri Uganda, gwe guba gwogera eri Kampala, eri nsi, eri Africa n'ensi yonna. Kubanga ogwo gumala. Bassebo ne banyabo hand sanitizers tezimala. Amiina. Buno bumasiki tebukola butya. Nze sinakafuna sikayina. Mbulidde admini agamba nti buli kati buli ki buli butuse ku mutwalo gumu 12,000. Mulimu ogwo oli agamba nti bwe ngufuna nga nfunye emmere ey'okukola ki ey'okulya. Bassebo ne banyabo Katonda tukoola omusaayi gwa Yesu ogumala. Yadde bu hand sanitizer tebumala, yadde bu masiki tebumala, naye tulinawo ekimala. Ate nga buli omu gyali asobola okifunako omugabo. Naye baba nga babireese abamu bwe bugenda batuukirako ng'obudde bukoze butya. Naye omusaayi gwa Yesu kati bane gugenza okuntuukako nga buyise nedda. Awo wooli mu ddiiro lyo, wooli mu nnyumba yo, wooli mu kisenge oba gy'okolera, osobola okukoola omusaayi gwa Yesu n'ogamba nti Mukama taasa omuddu wo, taasa omuzaana wo. Bassebo ne bannyabo sifuddeyo oba oli wa ddiini ki oba okkiriza ki, omusaayi gwa Yesu gumala. Nze ayogera gy'oli, nali musajja musiraamu Yesu n'andokola. Nze nva Butambala, ndi mutaano Hajji Abdu Kyaze, ndi muzukulu wa Sowedi Kagwetutu mu Butambala. Nange omusaayi gwannaaza, omusaayi gwangula. Kati ngwogeremu n'obuvumu gukyayamba, gukyatuyamba. Ngenda kumaliriza kubanga ya time obudde bwayo bwe ndaba bukendedde buweddeko ddala. Naye njagadde okumaliriza nga ndaba nga twala okulaba bwe kiba nga kitukolera bwe tunoonyaani Katonda. Haleluya. Bayibuli egamba etya? Bayibuli egamba olwo 14 Ulia 13 bw'agambye ffe Mukama tetulina maanyi, amazima ffena tetulina maki maanyi, amaanyi gaffe gatuli mu Katonda. Agamba so tetumanyi bwe tuba tukola, naye amaaso gaffe gatunuulira gwe. Amazima tetulina maanyi, tukkiriza abooluganda kulwaffe tetulina ki tetulina maanyi. Kati bantu bameka abanasobola okugula masiki? Kitegeeza abamu kufu tinagula 15, abala 10, abala 8, abala meka kyokka ate nga ne ssente tezikola zitya, abala 10 ameka. Bwe tuba tuli beebyo abamalako batono
ono kyavudde agamba nti amaaso gaffe gatunuulira gwe. 13 Yuda yenna ne bayimirira mu maaso ga Mukama nga balina abaana baabwe abato ne bakazi baabwe n'abaana baabwe. Kino kisaana okukolebwa buli nnyumba, buli musajja na buli mukazi. Obanga tosobangako na famire yo, abamu kumwe muli so bize nnyo tofunayo kaseera kakutulako ne mwami we ne mukyalawo n'abaana ne musaba. Ku mulundi guno gwokka Katonda akukwateko ssebo naawe nnyaba mpuliriza, otuleko ne mwami wo ne mukyalawo n'abaana mu ddiiro, musabe Katonda omulamu, munkoowole mwenna nga muli omuntu omu. Kino kye baakola. Yuda yenna ne bayimirira mu maaso ga Mukama nga balina abaana baabwe abato n'abakyala. 14 lugamba nti awo omwoyo gwa Mukama ne gujja ku Yakazeeri mutabani wa Zekaliya, mutabani wa Benaya, mutabani wa Yeyere, mutabani wa Mataniya Omuleevi, ow'okubana ba Asafu, wakati mu kibiina n'ayogera nti muwulire mmwe Abayuda mwenna, nammwe ababeera mu Yerusaalemi, naawe kabaka wa Yekosafaati, bw'atyo bw'ayogera Mukama nti temutya mmwe so temukengeetererwa olw'eggye lino eddene, kubanga olutalo si lwammwe naye lwa Katonda. Balibireko mu ngalo na luno olutalo lwa korona Katonda yagenda lukola atya? Okululwana. Bwe baayimirira mu maaso ga Mukama ne bakoola erinnya lya Katonda nti Mukama jangu otutaase, bamaze omutegeeza ffe tetusobola, ffe tetuyinza. Bayibuli egambye etya? Nti omwoyo wa Mukama nakka, kitegeeza Katonda yennyini eyakka, nakka ku musajja we muyite nabbi Yakazayeeri. Mukama yeebazibwe. Omwoyo ne gumukkako n'ayisa obunnabbi n'agamba temukola mutya? Temutya. Basebo ne banyabo, buli akoola Katonda tasaana okutya. Amiina. Bwe kibanga omuntu osobola okukoola Katonda, kitegeeza tasaana kola kutya? Kutya. Tasaana kutya. Asaana okutya yoyo nga Mukama taliimu mu kibalo ky'obulamu bwe. Naye bwe kibanga you can call upon God, there is no room for fear. God has the final say. Agambye temutya. Fear not. Uganda tetutya. Uganda kifo ky'okutya tukoowole Katonda. Bannayuganda bassebo ne bannyabo, mu kifo ky'okutya tuyitaani? Tuyite Katonda eyatonda eggulu n'ensi, tuyite Yesu Kristo yazuukira mu bafu. Bayibuli gwegamba nti atudde ku mukono ogwa ddyo. Bayibuli emwogerako mu Bikola 2 nti yatambulanga ng'akola bulungi, ng'asumulula bonna abali bajogebwa Setaani. Oyo gwe tuba tukoowoola mu kifo ky'okutya. Kifo ky'okutya nti naalya ki, naanywa ki, n'akola nti tukoowole Katonda. Obuddukiro waffe nga Uganda buli eri Katonda. Moto yaffe egamba for God and my country. Eyo moto yaffe bassebo ne bannyabo. Kati tetutya, tukoowole Katonda. Katonda bano ne baamukoowoola nakka, n'abagamba temutya, n'abagamba n'obaga nti luno olutalo si lwani? Si lwammwe. Yadde ejje muliraba ddene. By the way, gana amagye agaalumba gaali multidirectional, gaava saidi ki? Saidi zonna. Kwegamba Yuda baali bamutaayiza nga talina buddukiro, era nga bw'olaba ti korona alinga bano Abamoni, alinga ab'oku lusozi Seyiri, Abamowabu n'abaki. E Rwanda yayingidde, e Sudaani yayingira, e Congo yayingira, e Kenya n'ayingira, ne Tanzania. Tubadde nga abasigadde waki? Wakati. Kati nawano n'akola atya? N'ayingira. Naye Mukama agamba nti mukola mutya? Temutya. Temutya. Fear not. That is the word of God. Fear not. Agambye nti olutalo si lwammwe. Ako ke kagambo akasinga okunyumira mu ssuula eno. Mukama yeebazibwe. Amen. Kale mu verse 15 paati esembayo, kubanga olutalo si lwammwe naye lwa Katonda. Amiina. Amen. Oba si yalutandika naye alututte. Mujjukire nti bali be baalumba naye olutalo Mukama alwesiisa.
obutalo lwani lwa Katonda Mukama Katonda waffe. Mpulira rumors mpwa akawuka kano simanya bakolera mu workshop simanya mu factory laboratory mu military hospital China ababaga oba bani abakakola abamoabu n'abamoni n'abaseyiri nga be bakayize olutalo Mukama yalokoza atya kubanga n'abakayiye tebasinga Katonda magezi bano abalumba Yekosafaati abalumba Yuda tebasinga Katonda amaanyi bo bamulumba balumba nga babaze ekibala ekyabwe bagenda muzingako bamusuuza ebibye banyage naye Katonda ali waggulu w'enteka z'abantu. Amiina. Bayibuli egamba Katonda atta enkwe zaki z'abagerengetanya n'ataganya mikono gyabwe okutuukiza bye batandise. Ate wulira na kino olunyira 13 mu Yobu 5:13 Bayibuli egamba Katonda akwasa abagezigezi enkwe zaabwe bo bwe kiba nga Abachina bakola akawuka ako nga bwe mpulira rumors sibinako okakafu mbwe Abachina bakakola bati bakakola simanye Wuhan simanye Hubei wa ne bwe kiba nga be bakakola God who is superior in wisdom ekibalo yakibajjako kiyina ekyobataaninga ne kabasaanyaawo kajja ate agenda kitwala yasumula abantu be naye mu process eyo asika emitima gy'abantu abadde batamumanyi bamutegeere. Haleluya. Agambye temutya malira wano olutalo sirwani sirwammwe kansome endowooza olunyiro olusembayo kubanga olw'obudde ebyokwogera nali badde na bingi. Agamba mu 17 temulyetaaga kulwana mu lutalo luno mwesimbe muyimire buyimirizi mukole mutya somanya lusome nyabo mpulye muyimirire buyimirizi mu bifo byammwe mulyoke mulaba obuwanguzi Mukama bw'anaaba wammwe Yuda ne Yerusalemu. Mukama yebazibwe muyimire buyimirizi mu biki ekifo kyaffe kiri luddawa mu Katonda. Amiina. Ya ekifo kyetuba tugamba okuyimiramu si ku mulimu gy'okolera ekifo kyo ky'oba oyimiriramu n'omanyi nti kati wano nteredde ng'oyimiridde mu Katonda nga weesize Katonda ng'okkiriza Katonda. Tukkirize Katonda bannayuganda tukkirize Katonda abantu ba Katonda. Muluulidde awo Yekosafaati n'avuunama amaaso ge ku ttaka ne Yuda yenna n'ababeera mu Yerusaalemi ne bavuunama amaaso gaabwe mu maaso ga Mukama ne basinza Mukama ebyo ebyokukola. Abaleevi ab'okuba n'Abakokasi tudduke mu maaso tugende ku lwabiri olw'obudde olabe ekyabaawo. Ne bagolokoka enkya mu makya ne bafuluma mu ddungu ery'Tekowa. Awo bwe baali nga bafuluma Yekosafaati n'ayimira n'ayogera nti mumpulire mmwe Abayuda nammwe ababeera mu Yerusaalemi mukkirize Mukama Katonda wammwe bwe mutyo bwe munanywezebwa mukkirize bannabbi be bwe mutyo bwe munaweebwanga omukisa. Haleluya. Mukama kyagamba tukkirize ki Mukama Katonda waffe n'abaddu be. Amiina. Kitegeeza nti omuntu ng'obadde tolabawo baweereza ba Katonda abamu ekyo kiisokkomoni kubanga mulimu mu bakabona abawuliddwako 2 abo baveeko wuliriza Katonda kyakola atya kyagamba ate sussa okulabako ensobi z'abo abazikoze kubanga weebali tigundi yakola kino tetugaana abo gye bali naye tebanalifayinga tebasazamu kigambo kyani kya Katonda. Mukama yebazibwe. Ate yadde abo gye bali abali mu fojale naye ate olwo n'abaweereza ba Katonda abatuufu ekyo nkyogera nga nkanudde amaaso. Waliwo abaweereza ba Katonda abaki abatali misege abatali okubba bubbi bantu abatenda ku bakazi abatakola fojale abatakola byafujjo abaweereza Katonda mu mazima ne mwoyo bakyaliyo. Mukama yebazibwe. So agambye tubakkiriza abo tudduke embiro tugende mu lunyiriri olwabiri mu olumu tulabe n'abiri mu bbiri olabe Katonda kiyakola. Bayibuli egantya awo
bwe yamala okuteesa n'abantu nassaawo abanayimbira Mukama ne batendereza obulungi bw'obutuukirivu nga Mukama nga bafuluma nga bakulembedde eggye ne boogera nti mwebaze Mukama kubanga okusaasira kukubeera emirembe gyonna. Mulaba lwaki gye twatandikidde nakusendereza ani? Twalaba Zabbuli ya 3 nga Dawudi agamba nti neebazanga Mukama mu biro bimeka byonna. Twalabye nti ttendo lye linaabeera mu kamwa kange bulijjo. Era olaba nawono mbeera yakacwano naye batendereza ani? Kubanga ye Mukama asala okutendereza oba okutenderezebwa essaawa yonna oba mbeera ya kikaaki, kubanga ate oluusi mu kutendereza ate mwasinzira n'alwana. Aleluya. Mu kumutendereza 22 awo bwe baatanula okuyimba n'okutendereza, Mukama n'ateekawo abateezi okuteega abaana ba Amoni ne Mowaabu n'ab'oku lusozi Seyiri abaali batabadde Yuda ne bakubibwa. Mukama yeebazibwe. Bwe baatandika okutendereza Mukama, Bayibuli egayini Mukama n'ateekawo abaki? Abateezi. Sitina budde kunyira mu discussion. Nali badde mbuuza abateezi abo baali bakikaaki? Olowooza bavaawa? Baali bantu nabaki? Mu kulowooza okwange mu school of imagination yange abo baali bamalayika nga bavaawa mu ggulu ne bajja ne bakola ambush mu magye gano agali ku ttaka. Bwe baakola ambush bano baalowooza nti balabe be babakoze batya? Be balumbye. Jjukira gwe ayambadde 2 toyinza kulwana ne malayika. Aleluya. Amen. Ne baba Bayibuli egambye nti ne bakubibwa. Owulira ekyabaawo. Kubanga abaana ba Amoni ne Mowaabu baalumba ab'okulusozi Seyiri okubatta n'okubazikiriza ddala. Awo bwe baamalira ddala ab'okulusozi Seyiri, buli muntu ne beegatta okuzikiriza munne. Bannange nasaakaddemu obulago nali byakalu k'ekisoga 24. Awo Yuda ne batuuka ku kigo ekikuubirwako eky'omu ddungu ne batunuulira eggye. Kale laba nga mirambe egigudde wansi, so nga tewali abaawona. Mukama yeebazibwe. Amiina. Katonda yasindika ambush. Ambush mugitegeera? Katonda yasindika abateezi betamanyi gye baava. Ekyo nkikulekera olowooze kubanga yetalina kkomo. Yasindika abateezi ne balumba. Bwe baabalumba ne bafunamu confusion. Bayibuli etulaze wano nti ab'olusozi Seyiri ne bakyukira aba Amoni, nabali ne bakyukira bali bo bokka n'abokka be beekola batya? Akawuka ako Mukama akasaanyeewo. Nga bwe kajja bwe kaba kakola katya? Kagenda abruptly, kajja abruptly, kadduke kasaanewo abruptly. Abantu ba Katonda tubeere baddembe. Beesaanyaawo. Ogenda okukkakana nga kuba tekuliko n'omu akola atya? Alabika oba awonye nga mirambo misa. Haleluya. Abooluganda, Mukama asaana okusinzibwa. Kamalize n'olwabiri mu 6 ndowooza. Awo ku lunaku olwokuna ne bakuŋŋaanya mu kiwonvu Beraka, kubanga eyo gye beebaliza Mukama. Ekifo ekyo kyekyava kitumibwa erinnya kiwonvu Baraka ne leero. Awo ne baddayo buli muntu ewa Yuda n'owa Yerusaalemi, Yekosafaati nga bakulembedde okudda Yerusaalemi nga basanyuse, kubanga Mukama abawadde okusanyukira abalabe baabwe. Haleluya. 29. Entiisa ya Katonda neeba ku bwakabaka bwonna obw'ensi bwe baawulira Mukama ng'awalana ng'alwana n'abalabe ba Isirayiri. Awo amatwale ga Yekosafaati ne gatereera, kubanga Katonda bwe yamuwa kuwummula enjuyi zonna. Mukama yeebazibwe. Katonda waffe bassebo ne bannyabo, Katonda akole ambush. Katonda alumba akawuka akasobola okasiriiza, asobola okasannyalaza mu mibiri gy'abantu. Guno omusaayi gwe tukoola si gwakuzannya, gw'amaanyi okusinga atomic bomb. Amiina. Gwaliwo. So kaakati
nga tugenda okusaba. Mukama yebazibwe. Tugenda kusaba mumpimpi tulabye Katonda kiyakola Abamoni abaali balumbyani Yekosafaati abaali balumbye Yuda kati tebalumbye ensi emu wabula akawuka kalumbye ensi yonna. Mukama agulumizibwe. Naye Katonda kunawulonda akola atya? Waali tukkirize okukola kwe, tukkirize ebyamagero bye, tukkirize nti omukono gwo ogw'amaanyi gugoloddwa era tagenda kulemesebwa. Mukama yebazibwe. Tujja mutendereza, tujja mugulumiza, tujja kumwebaza, tujja muwanikira emikono, tunamuliza ekitiibwa n'ettendo. Haleluya. Mukama abawe omukisa n'ebigambo ebyo. Kati kusaba buli ali waali ngenda kusabira ab'omu nnyumba yo. Ngenda kusaba Katonda okutwogeddeko asetinge ambush buli kyonna ekibadde kikulumba, ekibadde kikulwanyisa. Akawuka kano akambushingire mu buli ango bwe kajjidde. Tulabye ab'e Moabu n'ab'e Lusozi Sayiri n'aba Amori bonna Mukama yasindika abaki? Abateezi. Katonda ngenda mukola asindika abateezi wonna. Yalina obusobozi obwasindika gwe nange emagari ebuvanjuba n'ebugwanjuba gye tutatuukanga ye akola atya? Amanyiire atuukayo dda. Katusabe. Katonda wa Ibrahimu, Katonda wa Isaaka, Katonda wa Isirayiri, tukwebaza Katonda w'amagye olwa ettuntu lya leero. Mukama Kitange omwesigwa, mbadde njogera n'abaddu bo n'abazaana bo nga ye bampulira ku mikutu egy'enjawulo. Kitaffe tusomye mu kigambo kyo nga abasajja bo, abantu bo, abaana ba Isirayiri bwe bakuŋŋaana ne bakukoowoola, abasajja ne bakyala baabwe n'abaana buli omu yayimirira ne bakoola erinnya lyo nga bakulemberwa kabaka wa Isirayiri Yekosafaati owa Yuda, ne bakugamba nti ayi Mukama ffe tetulina maanyi eri ejjene eritulumbye. Katonda ffe ne Uganda terina maanyi, ng'abantu Ssekinnoomu tetulina maanyi ku kawumpuli ono wa coronavirus. Naye Katonda ffe tutunulidde gwe nga bwe kibadde ku Yekosafaati yagamba tutunulidde gwe. Kitange omwagalwa, tusomye mu kigambo kyo nga bwe baamala okukoowoola n'osindika abateezi. Ayi Mukama w'amagye, tusaba osindika abateezi mu nsonda ennya. Sindika abateezi ku bisale by'ennyonyi, ku border posts, ku nsalo z'amawanga. Sindika abateezi ayi Katonda waffe wonna korona w'abadde alumbidde, wonna w'abadde ayita, wonna w'abadde atayiriza abantu bo mu malwaliro, abali mu zikalantiini. Tulina abantu baffe abamu bali mu mawanga, bali mu Amerika, bali mu Ngereza, bali South Africa, bali Sweden, bali Norway, bali Denmark, bali mu Australia, bali mu Germany, bali mu Dubai. Katonda w'amagye bali mu Kenya, bali mu Congo, bali mu Zambia, Botswana, bali mu Angola, bali Mukama mu mawanga mu Egypt. Kabaka w'amagye abamu bali Canada. Katonda omwesigwa, kabaka omwagalwa, bali mu Finland, bali mu Italy, bali mu France. Kabaka ow'eggye abantu baffe yonna gye bali, abalala bali mu Italy gye kazingako dda amakanda. Katonda ow'eggye kabita omwagalwa, sindika abateezi. Ayi Katonda w'amagye, sindika abateezi. Basindike Rwanda, basindike Kenya, basindike Burundi, basindike Tanzania, Sudan, Congo. Katonda w'amagye, Nigeria, Ghana, omuyinza w'ebintu byonna, sindika abateezi. Ayi Katonda omutonzi w'eggunensi, send ambushes all over the world and neutralize the coronavirus in the name of Jesus Christ. By the power in the blood of Jesus, we neutralize the virus of corona, COVID-19. We neutralize you by the power in the blood of Jesus. And we declare the freedom of God. Tulangira emirembe gya Katonda. Tulangira emirembe gya Katonda mu ggwanga lya Uganda. Okuva mu State House paka ku maka agasembayo okubeera amatono agasulamu omuntu omu. Tulangira emirembe gya Katonda all over this land of Uganda, all over the nations of the earth. Father God,
in the name of Jesus. Send ambushes in every corner of the globe, as you sent ambushes against the Moabites, against the Ammonites who had attacked Judah. Father, you sent ambushes and they were smitten. They were all destroyed. Father, send ambushes against COVID-19, against the coronavirus, that to be ambushed by your power and by the power in the blood of your Son, that your people will be free, that we shall have reasons and cause to rejoice in you, to give thanks to you, to glorify your name. We thank you, Father God. We give you praise and honor, for we believe it is done. Thank you, Father God. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. May the Lord, may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us all, now and forevermore. Amen. Mukama abawa omukisa abalwanirira abantu ba Katonda mwenna era abakola obulungi. Mwebale kumpuliriza. Have a blessed week. Tujja kwongera okuwuliziganya ku mikutu gino, ku mukutu guno kutubadde. Maybe I can add on. Kubanga temujje mu kanisa, anybody with an offering, we have 2 numbers you can send our offerings, our tithes. We have an Airtel line and MTN line. The MTN line is 0772 308 004. Airtel line is 0701 43 44 54. Mukama ab'omukisa nga muwa Katonda wammwe nga musaddaakira Katonda atuwonya era agenda tuwonya. God bless you. Bye.